Abantu bano bakedde kwe bakofiza omusajja ono agambibwa okubafera esanga mu ggombolola y'e Rubaga. Ono yeeyita Dr. Watson era nga lyabuulira abantu. Kigambibwa nti abantu bano abali e Mbina amaze akaseera nga basolozako ensimbi nga basuubiza okubafunira abasiponsa abanaabuli abaana baabwe ssaako n'okubatwala e Bulaaya. Emugyeko miliyoni 9 cash naye tugamba nti egenda kuziddiza abantu ng'egenda kubawa buli gweddiza ssente emugyeko lisiiti. Ono yabasuubiza nti olunaku lw'enkya abazungu babadde bagenda kujja kubasisinkana naye enkya era akedde kuba amawulire tebakyasobodde kujja. Kwe kumuteebereza okuba omufere bwe batyo ne beekubira enduulu ku poliisi. Abalala batwala ebweru ne tusasula 5,000 eza popopo kati nze nga mwennyini nze nasasudde 5,000 n'ekyewunsa tugenza okukeera ku makya tusanze nga ofiisi nzigale n'ebyapa nga yabimenyeewo. Yanzibye ssente zange nawaddeyo ssente z'abaana babiri omu wa siniya 5 omu wa P1 wonna nasasudde 18,000. Yatugambye tunoonye amasomero ffe getuuli age twagala essomero akoma ku 48,000 okusasula. Ali talina gy'alaga okay eiza abasasula ssente zammwe oba agenda luzira. Obuduse omukulu ono ku poliisi y'e Katwe ng'emujje kitebi wabadde akuumirwa. Abantu bano abatasiba zikweya ne ku poliisi y'e Katwe bamulumbyeyo nga baagala okubaddiza ensimbi zaabwe. Ate erya pasita walabyekungaali pasita beeramu amagezi budde ekirala buza ndi muba amawulire. Wano tusobodde okwogerako n'omusajja ono naye n'abyegaana nga bwe bali abaavu abazibu baagina obujunyi. Bano abakazi ki? Teriiyo babanja. Babanja ki? Wawulidde kooti nalugesitaliza omuntu nemugyako ssente nga muwandiisa zaaki? Mujja ne mukyamyakyamya abantu ne mubabuulira amawuli agataliiyo. Wuliriza, babanja uniform tebabanja akonti nabalugesitaliza na ssente kati omukadde muyamba elderly people ne HIV ani ansasula ssente? Genda wali wabweru babuuzeeko. Oluvannyuma yayingiziddwa akadukulu nga bw'alindirira okwerembwa n'ogw'obufere. Ivan Kimuli Kigozi, NTV, kusawemu.